Omulungi alaba channel yaffe Air Ugandan Lifestyle nkubuuzaako mukwano nti ogamba otya obulamu bugamba ki ne programu yo byannaku mwomanyira ebizibu ki abantu bye babeera nga bakola ki bye babeera nga bayita mu nangeri ki omuntu gy'ayinza okubeera nga abibbulukkamu wamu n'obuyambi buyiseewo butya abantu babuwaweereza batya bannange ku mulundi guli nga mwali wamu ne mwe Evelyn Mayanja Muina omukyala gwe mwabeera nga mulaba gwe baali bayita Jida Bambi eyalwala akawuka n'asobola okuba nga afuna stroke eyasobola okumubeera nga kugamba yasanyala n'abeera nga takola ki tasobola kuva mu kifo nga kimuzibwayo okubeera ng'ava mu kifo ng'era yeetaaga ebintu bingi akagaali ebintu ebyewaka byali bintu bingi nnyo nnyo bye yabeera ng'akola ki bye yabeera nga yeetaaga kye tulina okumanya nti Situmanyi embeera gy'ayimiriddemu essaawa eno lwa nsonga we twamuleka era kyennyinza okulowooza nti embeera tekyuse nnyo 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 kiri awo naye ku mulundi guno tugenda balabako tukole bakole ki batubuuliremu batunyumizeemu embeera yaabwe eri etya era n'abantu basobodde okubeera nga babayamba mu nnyamba entonotono tusobola okuba nga ebintu ebyo tubibakwasa bambi batandikira awo nga neera obuyambi obulala abali eyo bambi abayamba mugenda kuyita ku 075 noti 14 88 16 bwo naina yandibadde nga ayagala okuyamba enamba eyo kwolina okubeera nga okola kwoyita era bambi kye nkusaba kiri nti toweera beera nga oyamba mungu asobola okubeera nga akusasulamu ebisingawo essaawa eno katugenda twogere ne muganda wa Jida atubuulire biki muganda we essaawa eno byalimu wamu n'engeri gye tuyinza okukola ki gye tuyinza okubeera nga tuwulira story Yacha banaye munafe. Nafe tabadde bubi mulera. Yanga bomulaba mamuleka bwali. Emere era kyekyukanga. Kale katugenda tumubuuzeko ye munanga tubuulire ebisinga kaawo. Ee banange gidoga mbotya. Joli, mwobula mbuli butya mukwano. Babucho. Nsobola kitegera mpaka. Ate adumumanyi. Kale nga bwe tulaba essaawa eno tutudaba neno bambi ne Jida ku mulundi gwe mwamulaba era ne story nembeera nga mukola ki mugiwuliriza story essaawa eno yono omukyala gwe twakunnyonnyola Evelyn gwe yakunnyonnyola embeera gye yayitamu biki biki na buli kimu okubeera nga essaawa eno atudde wano eno nga waali era olunaku olwaliwo nga we mbannyonnyodde bambi abantu basobodde okwesitula okusobola okubeera nga bayamba omukyala ono kitegeera asobola okuba nga naye afuna obulamu obweyagaza ng'abalala era essaawa eno tugenda kuyingira twogere ebisingawo era bafune ebintu byabwe kakati mukyala Janati mulindi kwijjukira twajja then nno tunyonyola embeera wayiseewo kakabanga akatonotono so twandyagadde tumanye bambi Jida ali mu mbeera ki embeera tebadde embi nnyo kale embeera eriwo era nga yomwaleka bye twababuulira era bwe bikyali nsaba ababuuzeeko mu ngeri ye naye nga emumulaba ababuli ne kyagala nga ye omutima kyegwagala mukwano maama Jida osobola okwogera kuno eri abantu bagamba muno bannaye neetaagayo katebe olitoli mutufu tasobola kwogera naye njagala sooka ayimukemu tulabe engeri gy'atambuza kano njagala otambuzeemu katebe kano ng'ogenda mu nnyumba tulabe embeera otambula otya yeno embeera twetagira ddala akatebe kasobola otambuliramu oba omuntu kasobola omusindikamu ng'alina gy'alaga atyo bw'asituka mukama simanyi atuyambe nto naave mumbeera eno ono gwemulaba mukyala yali mukyala w'amaanyi yali mukyala nga alikondooza kangambe nti neggwanga lyona lyali limuvunnamira lwenti batubanja emmere eyo ekyokulya tayina ate nga wemumanya embeera gy'alimu tusaba buyambi lwekyo abalina obuyambi batuyambe batuweeyo renti tetuyina ekyokulya kyalya ali omulundi gumu okuva ku makya mpaka ate nkeera nga omumanyi omuntu ali ku ddagala bannaye abalina obuyambi batuddukirire mbeera gye tulimu
Ndozo mlabe mlunji echoveda obadde ochuulidde chayogedde omukyalo ono newankubadde twajja nere mbeera gyali mutekola ki teyagaza tesanyusa mbutuufu yandiyagadde asobokulya meals esatu olunaku kubanga bambi amira eddagala ejjukira lyamaanyi lisobola okubeera nga likola ki limumalamu amaanyi n'abeera nga ne singa abeera nga asobola okulya n'okubeera nga asobola okusula awalungi mbutuufu n'obulamu bwe bwa tebwawukanako n'obwomuntu omulala ali mu mbeera ennungi. Essaawa eno tugenda kuyingira mu nju ne mukyala Janazi tunyonyolewo ebisingawo n'okubeera nga nti ba receivinga ebintu bye basobodde okufuna mu bantu tulabe ekiddako bambi. Abalungi abatulaba aba Ugandan Lifestyle nga bwe mbannyonnyodde nti bantu bangi bambi bavuddeyo ne basobola okubeera nga bayamba omukyalo ono Jidda nga bwe twayogedde ne muganda we Janati. Essaawa eno tulina ebintu binene bye twasobodde okubeera nga tufuna mu bantu era nga bagenda kubeera nga bakola ki? Bagenda kubeera nga babifuna ababadde baagala emipiira, ababadde baagala ki? Essaawa eno y'essaawa mu birabeho. So kati ngenda kusookera ku mulenzi. Gwe wayagadde omupiira kyakoyagala kubeera Cristiano Ronaldo munaye twakulowoozezzaako bavudde bambi nasobola okukola ki nasobola okubeera nga bakuwa omuki omupiira then ene bafu egenda kubeera nga bambi eyambako ku Jidda kitegeera bintu bingi kwoza ngoye buli kimu mwebale nnyo mwebale adakwetikka era mutudduukiridde banaabali eyo embeera nga bwefaanana nammwe mugiraba tetuyina era tetuyina twetaaga muwasiza tuyambe sisange nga bwe mulaba siiba enjala asula obumere bwalidde singa nawo obulabyo bwasulirira paka ne bukyenkya era n'addamu nakolaki nanoonyako okugira naye nsaba bonna abali eyo bannange abantu bonna bonna saawula nti ono muki ono muki bonna bannange mutudduukirira abali eyo abalina obuyambi batuyambe. So tukyagaba ebintu then waliwo ne siripa kozi kyemmanya abaana abamu tebalina ngatto za kubeera nga bakola ki nga bambala so okubeera nga tubataasa envunza biki biki babeere nga bakola ki nga bambala siripa zineeno kusobola okubeera kyo kusobola okutambuza olulanziza bannange abatudduukiridde bonna abawulidde omulanga bwaffe wamu ne TV eti eyatudduukirira abali ku Facebook abali ebweru bannayuganda bonna abaawa bonna bonna mutulowoozeeko bannange embeera mbi renti tetuyina ekyokulya tewali nze ndoonya ekyokulya nze nianga taata nze nianga maama n'ofunza ku busente bw'emmere n'obwe obakale bwaki n'olaba nga tetekijja afune kasukaali mwesi nfuna kasukaali nanywa n'asubira amazzi oyo omukyala gwe mulaba naye yali muntu nga yeeyagala tusaba kale n'olwekyo addemu yeeyagale asuleko ewalungi nga emwala bwasula wabi baddemu batudduukirire. So, abatulaba bannange embeera mugiraba bwetyo weeyi abaleese ebintu bambi mwebale Mungu abaddizeewo ate n'abakyaleeta nammwe tubaaniriza obuyambi bwammwe tubwetaagira ddala kuba embeera weeri sigamba nti yakyuseko nnyono ekiryawo ekyali nnyonyonyo then era nga bwelaba tubeebaza bonna ke batuweereza tukasiima akatono kazira muliiso naye tusiimye nnyo bambi kye bakoze abatuweereza abawulira omulanga gwaffe n'aba station yene ya TV tubeebaza bannaye okutudduukirira okuvaayo ne bajja bayamba omuntu owa wansi afaanana obubi ngaffe ali mu nnaku etagambika baffe tetumanyi kyamisana na kyaggulo olusi ne breakfast tetugitegeera omuntu n'agamba kumakya nti nze ngenda kunywa kyayi gwe n'otunula butunuzi bwoti ngenda kulya lanji saawa musanvu neguwera nga ne lanki togiraba naye tubeebaza kye mutuleetedde sanga yaffe tunatandika okulaba kalanki amaya ka breakfast ak'okumakya ne kalanki ne kaate kali kunva
Nenga muna yokafunye. Tuiya tetutude. Afe tuiya. Apa baina ku mikono okuyamba munafa ave wabi. So embera nga we mujira baye yo banange nenga baba awereze ebintu bambi tebakoye. Waliwo yasoda okubera nga yevamu emmere eno oba obunga buneno. Bambi yasoda okubera nga vamu n'abawa ku kyokulya bambi badde tebamanyi nti waliyo n'okulya ekyeggulo nga abaalidde ekyemisana ekyeggulo takola ki. Takira naye nga kyemulina okumanya nti kano kagenda bamazaawo nnaku ndoza. So aina eyo ng'asobola ensawo ennamba kilo 5 kilo 10 bambi beera nga weevaamu osobole okubeera ng'okola ki ng'oyamba abantu baneeno basobole okubeera nga nabo babeera mu bulamu obukola ki obweyagaza Mungu abeere ng'akusasula ekisinga obulungi so nga tukyagaba then eriyo eyevuddemu omo ono kyemulina okumanya nti abaana beetaaga engoye n'ate n'eziriwo zeetaaga okubeera nga zikola ki nga zitukula zime kubeera nga ate zikola ki ziddugala so maama omuwuuno eno beera nga okola ki abeevuddemu ne batuweereza ka omo kano okutuyamba n'okwoza engoye z'omulwadde waffe nga bwafaanana mu mbeera gy'alimu yeetaaga okwozebwa engoye kuba yayabula bwavuzi yeetaaga okwoleza engoye n'abaana be era mubala bafaanana tugenda kwoza bannange era tujimujja kudda nga tutukula n'emmere ke batukwatidde akatono kazira mu liiso twebaziza nnyo abakikoze ne batuweereza akamere kano akatono kazira mu liiso era tusaba mutwongereyo tufune kalaki ne sapa mbera nga we mukyajira bayeyo naye nga bye ebintu nkyajjayo omulwadde alina okunywa ku Katonda asobole okubeera nga bambi amira eddagala lisobole okubeera nga terimuyisa bubi so jjaga eno yandibadde esobola okumuyamba musobole omuterekeramu obutunda buleme okubeera nga buli awo ate obumuba nga si bubikeko obuyinza okuleeta obulwadde obulala oba n'okuyika ne bukola ki ne buyika so jjaga eno bambi egenda kuyambako jjida asobole okubeera nga bambi asobola n'okunywa ku Katonda mwebale twetikira n'abalala tubasaba bawuliza omulanga gwaffe bannange kyemukoze bannaye mukama yeebyo abaana tulabye bangi so ebikopo biibyo binaabimaze bibamale then ate ebyetaagisa okubeera nga biterekebwa abagenyi nga baze nabo mukole kimu so okubeera nga mubaweeramu ebibamwebale nnyo mwebale eddala tweyanziza nnyo binaye mukoze okutuleetera ku kikopo wano kubanga oluusi omulala abeera anywa omulala n'alinda n'oteeramu omulala omulala n'alinda naye tweyanziza nnyo gye mutukoledde kati buli omu agenda afuna ekikopo ekitye tugenda tutandikira mu buugi tunywe ng'obuugi munaye nga bwe tulinda ebirala oguze box ya pensi ffe tulina buzibu tusiima bambi beera nga oyamba abantu baneeno basobole okubeera nga bakola ki basobole okubeera nga abaana baabwe basoma nabo basobole okubeera nga bafuuka kye baagala mu ki mu maaso eyo ddala tusiimye bannaye mwe bayikubiriza na mulanga gwange oba mulanga gwa baganda bange ne oba TV eyavaayo okujja okuyamba omuntu afaanagana nga ffe tubeebaza nnyo okutuggyayo kubanga abantu bonaadde tebatumanyi abatulaba bonna tubasaba buyambi renti tetulina baba waliwo abavuddeyo ne batuyambako ku renti eyo naye wabulayo 300 waliyo abamu ku bazasa abalaba ku gundi ku mbeera gye tulimu ne batuwaayo ku renti ono sukaali mukwano janati gwasodde okubeera nga babawa naye bambi abatulaba bali ono sukaali akinene nyasi okubeera nga amala wiiki subya nti ewera kubanga famiry okola ki ya famiry ogiraba so abali eyo nga gwosobola kiro 10 kiro 25 kiro meka bambi beera nga oyamba famiry eno ate Mungu asobola okubeera nga akola ki ng'akuddizaawo munfune mukwano janati sukaali wuuno mwebale nnyo mwebale eddala kyemukoze kyamaanyi era nsanyuse maziga ge mwansangamu nga nkaaba nze nga natuuka n'okwekyawa sikirimbamu
nzena na ngabulentula aone ndoze ebintu bingi ngandaba embera je nimu funa obusente mu funa ntono nkaba amaziga ngandaba mwana mgana nga mide dakala sina sente zigula mmere sawe ukayamba muli muleka akabe ekiro ne kagamba alusa zinzi tabane mu nyambe nga sina de kikumi ekigulu otuzikuduka ne ngamba imkama bakitontasa nze mukulu woyo Leo alinganga mukadde ngate yali mwale yagaza ne kumulago bambali bammanyi yali mwale yagaza ne bambale tire bifananyi benga bwe yali afanana ne kati omusanga mbere yowunga kati nogula mandaga nusu lukumi gagenda kufumba emmere ya famili abantu nga kumi nogula emmere nga kiremu ya kumi satu ofunye kumi tano nogula Oba kasukali kumulade nga kanusu meka nusu nano wa nusu renda lukumi kati ya oba toina chobage ininga waba na wasu zenjala. Nilinatuka kone necha wakurecho. Ebintu mbambi mubirabe abasobodde okubeera nga bavaayo tubebaza nnyo mwewe kuba nga mulina omutima omulungi era omusaasizi kye mulina okumanya nti bambi bano abantu n'oba bawadde katono kata bambi babeera nga bakola ki babeera nga basiima era naffe ng'abantu tusiime nnyo tusiimidde ddala ddala naye ababeera nga bakyasobola okutwongera era obuyambi bwammwe tukola ki tubwaniriza kubanga byetaago nyingi nnyo by the way byetaagisa waneno bingi nnyo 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 ddala era bambi abeera nga ayagala okutuyamba fo wetuyo nga serabidde oyita ku 0750418816. So esaawa eno bambi abaana basanyufu era nga bandyagadde okubeera nga beebaza ku ki abalabi kye mubeera nga mukoze ki kye mubakoledde. Mukwano. Wange. Bambi beebaza bakoledde bakuwadde omupiira neno ogenda kusamba akapiira ofaanana ne Messi. Musoka tiweebaze. Tanza tanzege. Tivyo lokuwa leo te bajirese. Nanti te babadde na sente. Leo ne basobeddewo. Ne batuletera bino ebintu n'omupiira. Olala bajaleta TV. Gavin. Gwe Gavin. Owulira otya? Bubi. Lwaki owulira bubi? Okuba mama wange mulwadde. Kikulu nnyo. Wandyagadde omuntu yenna yenna akolere ki nga gwe Gavin? Wankoleko bulungi. Eh? Wankoleko bulungi mama wange adde mu mbeera ye gye yalimu. Amiina, amiina ennene. Ate ekirala? Ekirala? Njagala abantu, njagala okusoma bampeerere enganga. Njagala n'okulaba ku TV. Tolaba TV, temuyina TV? Bannange. Tweyanzige. Nyanzize okutuletera bino ebintu. Bulijjo tubadde mu mbeera mbi. Naye olutuleetedde bino ebintu tugenda kuba tubayonjo. Tweyanziza nnyo tweyanzige. Mubale nnyo tuweereza binene ebintu. Era Katonda abawe omukisa. Tweyanzige. Tweyanzizanya tweyanzige. Olw'omulimu omulungi gwe mutukoledde. Tubeebaliza Katonda. Yadde tufunye kitono naye era mujja tuwa ekingi. Mukama abawe omukisa. Asobodde otuleetera. Yadde nga tuleetedde akatono kasobodde. Mukama amuddizeewo ekinene. Ye bannange nga sinababuuza be mwalidde kamere ki bannange? Be mwalidde mmere ki mukwano? Tewali. Bannange embeera yeeyo, embeera yennyamiza naye abatula bannange abatula be embeera yeeyo. Gwe gy'obeerera eyo ng'omwana wo muwe emmere n'atagimalawo. Eri omulala ng'akakolese ku ssuwaani ate ke yandyagadde osobola okubeera ng'alya. Asobola okubeera ng'akola ki? Asobola okubeera ng'abeezaawo obulamu. Omukyala ono oli yatunnyonnyola nti olunaku abeera ng'akozesa
omutwalo gumu enkumi meka mwenkumi bbiri ate nga bambi naye azinoonya nga takola ki nga tazza so abali eyo bambi ali eyo kwata mu nsawo okitegeera mukola bino mukola bisenda muzisaasanya muzikasuka ne eri abantu bambi abantu gye bali eno nga yeetaaga obuyambi mu butuufu nga nezimuyisa mu lunaku takola ki tazina nga ate obuvunaanyizibwa alina bungi kati omukyalo ono alina abaana bangi kitegeera wamu n'omulwadde bonna alina obbalabya kyona okumanya nti abaana balwala naye nga ye ng'omuntu alwala tusobola okugamba nti omulimu oba gwakola oba alina oba talina essaawa eno gusobola okubeera nga gukola ki nga gumumazaako nnaku so bambi bantu mube mukola ki mufune ku mutima bambi musobola okubeera nga mukola ki nga muyamba newenyimiridde kati essaawa eno nina ebbanja mu kliniki ono omwana omulongo yali mulwadde kati newe banga ntudde wano ne nkulaga yali mu kliniki omwami tacyaginga sente nnyingi naye obusente bunnemye osasula omusajja ntunuulira bubi bannanga bali enkuba omulanga muntaasa omusajja oyo yantaasa nga nyanzijanjabira ku bbanja bwe nfunayo ebbiri nemuwa bwe nfunayo ettaano ne muwa kati kimukola byokula nti ebbanja lye linnemye osasula bannanga ebbanja linnemye osasula munnyambe obusente bwe nfunawo bwe tulya kati olwayo tesifunye abantu tebayidde emmere embeera mbi embeera ensuseeko bannange nfaayo situdde sizinze emikono ng'abantu abalala nti ajja kulinda bamuleetere donation yes donation njagala nena okuyiiya njiiya ebbanja linemye okusasula bannange bonna abali eyo abatulaba era abatuuliriza era balaba buli mukutu gwonna bali ku mukutu gwonna batuyambe oba banyambe abaana baali balwadde baana babiri kati waliwo omusawo w'ekisa talina buzibu buli wamutwali omwana musajja musanyufu nnyo era yaŋŋamba leeta abaana bajjanjabe era musasulira mu kibanja mpola ne kati ammanja emitwalo etaano n'ekitundu naye siina ssente ng'embeera nga tetabuse bannaaye obusente bwe nfunawo ennaku zino bwakulya ng'omuntu oyo bwe mulaba soba mulumya njala mbungenda kusasula ddwaliro bwe mulumiza enjala embeera nammwe mugimanyi ali eyo yenna ayinawo kyayina antaase ku bbanja eyo ya mitwalo etaano n'ekitundu erinnemye osasula kuba soba kuddira busente buli bwana ali ate mbuze mugundi mabanja g'eddwaliro bannange mbeera sinungi mbeera sinungi nakatono omukyalo n'omulaba akola ate abangi bwampulira mukwatibwako nnyo naye simanyi nakumanya gundi soko mpeereze kasawo kangaawo mukwano sirina nnyo kyenina naye ate ekyeddwaliro kyo kirala kubanga abaana basiba balwaneggulo okitegeera mukwano nka nkwate akatono keninawo ate osobola okubeera ng'okola ki nga osasula ebbanja ly'eddwaliro nina emitwalo enagi gino naye kendeeza ku buzito bw'ebbanja ate tomanya waliwo omuntu asobola okuvaayo n'abeera ng'akola ki nga kusasulira ate ekisingako awo oleme kubeera nga ate olina amabanja mangi nga kwotadde n'obuvunaanyizibwa bw'olina mukwano mukama yeebale nnyo yeebale ddala tweyanziza tweyanzeege wojje mukama akuddizeewo ekinene ekisinga ku kino sobole okunnyamba omulundi oguddako muntaasiza ebbanja ze banembadde ntuli omusajja kubanga eddagala terigulika kiliniki ezimu zijjanjabira abiri zijjanjabira asatu naye abaana bange baali bubi ng'omusujja gutuuse waggulu ng'ate siina bwe ŋŋenda mu ddwaliro sajja omwami oyo yabantaasiza n'abajjanjaba bulungi abaana ne bawona naye sente zibadde zinemye okusasula nange muli kibadde kinnumiriza ng'ate sisobola kugyawo obusente buyamba mulwadde oyo okumugulira ekyokulya n'okunywa n'okubeera obulungi nga we tulinzaako ebirala nga naba batuyamba naye nkubira omulanga abali eyo batuyambe tubi bubi omulabi waffe wa puroguraamu eno byannaku yetulina okumanya nti mutuufu ddala byannaku abantu bayita mu mbeera nyingi ffe gye tutakola ki gye tutasobola kumanya omukyala ono ku mulundi guli we yali annyonnyola nti bambirwe nti amutawaanya bamubanja kumpi emitwalo emyezi etaano kiba kitegeeza
je mitwala atano kwanga buli mwezi mitwala meka mitwala 10 10 omchalo no yasodde okubelanga atuwa obuyambi bambi avayuke yasodde okubelanga raising emitwala 3 omchalo no asoko kubelanga atasa suwe miezi meka esatu ejimubanjibwa bambi mukwano toyanza nyo toyanze gedala elanga zino sente zigena sasula emiezi esatu omchalo no yali abanjibwa emitwalo 5 je miezi 5 cho shitegeza achaina emitwalo emeka abili sogo inaina aliyeyo aliye Dubai aliye UK aliye America ensi zona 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 bambi ngola ba program eno omchalo no yandi agadde okubelanga amalayo rent ata atandike neche ne rent omulala kubelanga ba jana kumakuwa ngatasa sura aja kubelanga ebanja likola chi ebanja liyongera ko esawo eno zizino sente jiji ne emitwalo asatu nga emujira awenzi wala zizino ziwala bulungi nyonyonyo era nga ngenda kubelanga bamminzi mukwasa aso kubelanga azikwasa bakola chi abamu banja rent mukwano janat akasente kakano Banange abatuddukiridde n'oyo omukyala yakwatibwako ng'omuntu amanyi omuntu ali munaku nabo bonabona abamanyi nti omuntu gyali ku nsi beebale nnyo tuyamba tufuneyo zino esente za myezi esatu yatusaba batwongere obuyambi abatuyambye tusobole okusasula emyezi gyaffe egisigadde emyezi ebiri gye batubanja kuba buli egirwawo gyeyongerako era ne guno ogugenda kugwako batu banje jibaje yongeddeko naye twebaza nnyo oyo muzira kisa eyatuyambye omukyalo oyo mukama amwongere omukisa atuddukiridde nnyo emitwalo 3 gagano gembadde sisuubira mu bulamu bwange naye yeebale nnyo tuddukirira nakubeerawo mu mulamu gwaffe atusaba n'abalala abali eyo batuddukirye mu mulamu guno batubeererewo mu byonna yaye Mungu amwongere omukisa afune n'esente endala afune omukisa omulala abeere bulungi tujyebaza okujja okutudduukirira banga twali tetulina ddoboozi lyonna lye tuyitira okulituusa ku bantu ne bino byonna yonna twali tetubisuubira mu bulamu bwaffe naye tufunye rent kya mukisa mulungi ya myezi 3 ate ne basiga era bakyatubanja kati ali eyo ayinayo 5 ayinayo emeka atuyambe omukyalo no sina gye ngenda muza kubanga ano wendi abantu abasinga tebagaba abaana nabe singa teyaga abantu ngaabo babenyinyala tebagaba basemberera ekati wentudde wano mukama yampa era nsaba munyambe funeko ku nyumba ennungi n'obuliri obulungi omuntu oyo mwana aswanga n'abaana bano bonna be nnina ananga tulaba ensonga muziwulidde era nga bambi ntwala okwebaza kwange eri omukyalo oyo ave UK yasobodde okuba nga yeesitula n'abeera ng'akolaki ng'ayamba abakyala baneeno era ne mbakubiriza nti abaana bo balina okusoma kitegeya kwata asobola abeera waka nammwe asobola okukwatayo ku kasente n'abasasulira kusomero era tusiima n'asobola obbaweera naye tukola ki tubeera nga tusiima bannange ekyo kibeere ekyokuyiga era kibeera nga kituwa omutima omulungi nti buli woogaba obeera nga weebazibwa ali nosobola okubeera nga akola ki Mungu naye okubeera nga akugaziyiza eno programu yaffe ebadde programu yaffe byannaku programu eno ebeera ku YouTube channel yaffe gye bayita The Ugandan Lifestyle Channel ekitegeya eri ku YouTube enaina atagimanyi yugo ogende osubscribinge osobola okubeera nga olaba ebintu bingi ebifaanakanako bwe bino n'okubeera nga olaba ebintu ebirala ebitali bineeno entertainment biki biki byonna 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 biri ku eyo channel nze mbabazi Jawhara era nga n'omulenzi gwe nkoze naye ali kamera bamuyita Wycliffe mulenzi anyiira bulungi era omulimu gwe agumanyi bambi mbeera nga mwebaza okubeera nga aswedde naye okubeera nange okuva program etanse okubeera nga weekola ki esaawa eno bambi katusiibule jida ate tusobola okubeera nga tukola ki tweyongere omukwano kulabyeko kaŋŋende tunasinkana ate olulala abasiibule bambi abasiibudde mwebale kubanga mwekuumirako nsiibe bulungi mweraba